Atemwate okufa kwa mfanfe wa jeno Yoweri Tibwabura Museveni omukulu Moses Ali Amaze geyongede okwetolola Uganda yona ku PROJOURN media tuba tuyingidewo okubanga tukuwa updates zona ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo nagamba ekintu kimu osooka nga no likinga video ate bw'oba maze gwe omupya no subscribing ne tuba nga ate ku mukutu tubeerako fenna era nga bulijjo ntumira ku bana abali e Jordan, abana abali Qatar, abana abali mu Oman, Abu Dhabi, Saudi Arabia ne mbagamba ekyo kye mukola kyamaanyi nnyo okubanga mujjeekomiddeko. Ensonga ate zemba ndese ziba z'amawulire era nga obutakuluisa ate waliwo amawulire agasaculatinga amawulire gano nga si malala amawulire ge gw'okubanga ate waliwo jeno omu oba muyite second deputy prime minister ate ng'ono era ye deputy leader of government business omukulu jeno Moses Ali era nga amawulire agasaculatinga galagira ddala nti omukulu ono mu ddwaliro mwali kigambibwa okuba nti yasisseemu era batandise okubanga batambuza okubanga bamubika abantu ab'enjawulo naye waliwo omukungu omu ate owa minister owa ICT yavuddeyo nabanga agamba nti ensonga eno naye akyagyetegereza tannabeera shuwa oba kituufu oba nedda naye nga naffe nga ku PROJOURN media tugenda kuba tusooka ate mwe tutwetoololemu tusooke tukakase oba omukulu ono yasisseemu oba nedda naye nga omukulu ono beba n'abasajja abazirwanako ba Moses Ali naye nga ate mabega kaawo embeera ye ebadde tesanyusa ayina meeting emu gye balimu ate mwe tu kamera ne zimulemerako okukakkana nga ate mwe tu ayina ebintu bye yali akola yali alina engeri gy'asikondokamu ng'ate oyinza okugamba omusajja lwaki atuula mu meeting eno ng'ate ali mu mbeera bw'etyo abamu bagamba abasajja bano bakuze naye baganye okuta naddala ebifo bye balimu ate mu mbeera eyo ng'ate emyaka gyo giganye okubaza okuddamu okukola balina kubeera waka n'abazzukulu kale ku PROJOURN media katwetoolemu katono mu ssaawa emu tube nga tukomawo likinga commentinga era osubscribinga.